Okubeera ddala kyamaanyi okuba nga okyekumidde ku Projan Media TV, TV ekuwa amawulire agakagwawo. Eggulire lya leero lya ntiisa olw'ensonga nti omuvubuka oba muyite omusajja oba omusibe eyatta omwana ow'emyaka 10 gwe bayita Dylan Kirabo, kyaddaaki amaze n'ateebwa. Okitegeera, poliisi ey'e Katwe eyimbudde omusajja eyali yakwatibwa ku by'okuwamba n'okutta omwana Dylan Kirabo ow'emyaka 10. Omwana ono yali abeera mu Makindye, ndowooza amawulire ago mwagawulirako. Kirabo yabula emyezi nga 8, yabula nga 8 omwezi oguwedde ogwa January, bwe yali atumiddwa ku dduuka jjajjaawe okugula ki? Okugula obunzaali. Nga wayise ennaku 2, omulambo gwe gwazuulibwa mita 5 okuva awaka ku kyalo Sendagala Luwafu, nga gusuuliddwa mu kiyumba ekitanaggwa. Ii mazima, oluvannyuma poliisi yakwata omu ku batuuze, Mutyaba Bbanda, ku misango gy'okutta omwana, nga kivudde ku batuuze okulumiriza nti yalabwangako okumpi n'ekiyumba awasangibwa omulambo gwa Kirabo. Awasangibwa ogwo omulambo gw'oyo omwana. Mutyaba yatwalibwa ku poliisi y'e Katwe era poliisi n'esuubiza abatuuze okunoonyereza abantu bonna abeenyigira mu kutta omwana oyo. Wabula bukyanga akwatibwa, poliisi tefunanga bujulizi bwetaagisa kumutwala mu kkooti ku misango gy'obwo obutemu. Abajulirwa tebaalabika. Ku nsonga eyo, amyuka omwogezi wa poliisi mu Kampala n'emiriraano, Luke Owesigire, agambye nti Mutyaba yayimbuddwa kakalu ka poliisi, kyokka okunoonyereza kukyagenda mu maaso. Mu ngeri y'emu agambye nti mu kiseera kino tebalina muntu yenna mukomera ku musango gw'okutta Kirabo, wabula poliisi ekyanoonyereza abatemu abaali mu kikolwa ekyo bakwatibwe. Naye gwali eyo, ekikolwa kino poliisi kye yakoze okuta omusajja ono gye kiri oba tekiriiyo? Kubanga ndabira ddala nga at least yandimusigaza mpaka nga bafunye eki? Bafunye obujulizi obumala, okusinga okumutta n'aba nga alya butaala. Omwana oyo yali muto nnyo, emyaka 8, emyaka 10 manya, yali muto nnyo bambi. So ebikolwa ng'ebyo nga ffe Projan Media TV tubivumirira era tebisaana mu ggwanga. Kale webale kubanga okyekumidde ku Projan Media TV. Tuwe endowooza yo ku nsonga eyo. Poliisi ekintu kyekoze gye kiri oba eragajjaddemuko? Webale nnyo, webalire ddala.